it's yes another exciting moment. Nga tuli ku Konoweka Youth Program. Okwanjula program eno Sembacha Ibrahim emanya gange awamu ne mukulu wange Yisa Katungulu Luyimbazi. Era nga tuzze n'omulamwa guno ogw'olwaleero. Ebintu bino tuzze tubiraba ebbanga ddene. Tuzze tulaba mu politics abavubuka bangi benyigidde nnyo mu politics mu kaseera kano. Era nga ekibuuzo ekiriwo ddala banaasobola okutambuza obukulembeze buno. So ne tusalawo ne tugaana for a while. Katutudiskasingeko ngaffe. Ba expert b'ensonga zino ez'abavubuka okuba nga tuzimulungula. Kuba tulaba abavubuka bangi bafunye office ennene. Nga office agituddemu naye nga omulaba emyaka. Tumusubira na kutula mu office eri. So twagala banji nnyo batudde ma office amanene era nga buli omwaka abasajja bano banaakola kakitunula seegirinya honarebo waffe kyakola eri okitegeera abantu bangi bazze bakola ebintu ebyenjawulo naddala ku mutwe omukulu honare Mukyagulanyi Ssentamu ku kye yakola okuvaayo nagaki nzize kwesimbawo mu mbeera yonna yonna tulabe wano Katumba naye najalaga yange nzize kwesimbawo. So, on va voir comment il y a des gens qui sont politiques. Je vais vous dire que vous discutez de la situation, vous avez dit que vous avez dit que vous okubanga yetaba mu byobufuzi era abo abyetabyemu qualities kiza alina okuba nazo okubanga asobola okulembera ekyalo asobola okulembera community asobola okulembera banne ne waba muvubuka ne waba mukadde wewa kuluwa sawa weyanjula abatulaba then uva matukani amanya nedobozi Luyimbazi Issa Katungulu chairman Konoweka Youth Think Tank atera omukulembeze wamwe umchise wa Afrika wansu wa World African Diaspora Union nianza nyatero kukumi yao okuba ganye birozo no kusharinga akatono tono ketulina okagabane babuka banafe okuba ganye birozo you know kulaba nga we remain in touch tusigalenga tuliziganya you know nga togereganya you know nokulaba ngeri y'okwesindikamu mu ngeri ez'enjawulo abavubuka tubayozaayoza olw'okulaga obuvumu n'okulaga nti mulina embavu kubanga obukulembeze buvunaanyizibwa tekiriko myaka nti onalina kuba myaka bwegito okujjako obukulembeze olwobuli special nti you know wawe mu ebiri special ebyesuulidde nga special interest groups abakadde abavubuka naye kati ebyokukulembera kati nze natandika nga ndi class monitor kyokulabirako so omuvubuka ali eyo akyasoma tandikira kuba class monitor okulembeze butandikira ddala okuva waka beera ekyokulabirako beera w'enjawulo oba kola kyokola kyonna mu ngeri y'enjawulo basobola okulaba ga kuba abantu mutubeera bangi ne bakulabira ku ki okwawula Ibra waali Isa waali Payas waali James waali Khadija waali Zainabu ani bangi negantira oyo akali bakendo nga baganda bwe bagereesa nti akali bakendo okulabira ku mukonda so mbeera omukulembeze oba oli waka mbeera ekyokulabirako eri bato banno obeera ku ssomero participate wetabe mu kintu kyonna kyonna ekibeera kiriwo oba kyabukulembeze oba kyaki kyonna kyonna kyetabeemu tewekiririzeemu obukulembeze kwekiririzaamu tinsobola abalala baba bakisobola ti lwaki tokisobola tosobola kwogera kikigana okwogera funa omuntu obanga olya nga kizibu funa omuntu asobola okuyigiriza nti oyimirira otya neweyanjula mu bantu noyimirira tibeyanjula batya nomanya nti bwe mba nyimiridde mu bantu nina okweyanjula ne bantegeera nyimirira nti yanyimirira nsazeeko oba olina okubeera ne ethics nomanya nti omukulembeze alina okuba n'empisa oba okulembeerwa na mpisa ethics biki ebyo ebifuula omuntu nti mukulembeze okitaba so kasomanya ethics nomanya nze wembeera nti ndi mukifaananyi kya mukulembeze wa ebintu byolina okwesonyiwa byolina okwerekereza nomanya ndi mukulembeze oba mbadde nkola kino nokyeresa mbadde nkola kino nokyeresa aye nokimanya nti obukulembeze buweereza buvunaanyizibwa tewa tebakuwalidde kati yuwe sipiika tewa tebakuwalidde nti ogende oliyemu nga balabe bagamba bampadde
akuwa wami abakuwa dekulia. Yes, abakuwa dekulia. Na ye, church forum kulembeze still. Kuwa waba kulembeze abali ya mwuri. Wana bakulembeze abovu na inziwa. Ngaba sakira abantu. Ama ya nti ninagu. No manya abani wakulembeza. Irobo itavuwa wabwe. Chi. No manya nze. Mwishuru chen kulembeza. Mwini mwabantu ya mituwa lebiti. You have to have those figures. And facts and figures. Tie mwishuru jangu mwini mwabantu ya mituwa lebiti. Mwini mwuru kumi. No manya. Mwabantu wa lukumi. Mwini mwabavuka wa meka. Mwini mwabachala wa meka. Mwini mwabantu wa wakuliri ndeba meka. Ero wetavu wawe, buli wa, chituita needs assessment, no assessing. Ntia, achitundu chinomu village, musele, no, tebaina uvuzi wetavu wa mazi. Bano security, bano ngudo, okusanzira kumutema guliko. Numa yante weba wetaga ngudo, aneavu nanyizi wakwecho, na ugena an office, na mtunga. Ah, oba nochileta mu council, nemu discussing, kabana ye, chino, chitundu change chinina chino, uvuzi wa chino, nochileta ku... Never know she took order paper. No sorry, Chuagania cable was. No more, no, Gamba, Okumania want to, which way by Itamu, Southern Trim of Mongalo. And Southern Vetanga Mede, Kaunga. Check it. No man in Oxacantia. Bania, what company she? A several Kuokunku, Kunskum Kum. Gum could embezzle no gun, no Sakira band. Well, for nine is the way. Sectoram seven, when you are. Tiyanga vya ma, vya Oya tata. Waliya binyula ni vera jina. Ayo mwela kwata kalamu, netolola. Na hii ovuna njisibwa, numa yanti haa. Ukulembeze ovuna njisibwa. Hiro wankuba denga, luwa utuina civic gap. Ntiebisele bisinga, abantu uwe tukulembeza, tipama nyi ovuna njisibwa wafuwe butanikira ni webukuma. Oli kansala ne bagala, bakusabe bintu MP, vya ino kukulashi. Kati kiberi go kole nyu na manyi nokwatagala ne area MP kulanga muri ba mikwano ne musobola kwa manosaka ne abantu bafite baula yibula nga kansala babavuka nga speaker atandikira wa akomawa ushegedo uyino kuzike nyu uno kubira ku mikolo jonna ne bakusala ne bito inakola ki ntaina kuwa Ushagidi, kuanga amandu bafe information tebagiri na. Amau yako tebagiri nanti ya. Kansa kuleve no, aina kola chino, nina chino, nina chino. Oli yako tegane woyita, najena na gama nti umanye wange, tuwali yo pampa, tuwali yo sukari, tuwali yo chino. Ushagidi, civic education gap. Ntiamu tebaso mesedwa chimala, kumanya, nzufuna izwa wange ngaza kule mberu wa, nina kola chi. Choluja kansa la ino kujalo alunjelele. Ushagidi. Oh, if you know nga there is that information in Gapo, Nga Abakulembera Tabaina Muksa, Kudam Sinkana, Abakulembera Kasabia Guamukalu, Tabaina over the Tabiros of Yabu. Tawali office, for example, Wakuli Tabiros of Yabu. By Novian Cancer Aruano, Navan Tubali, Novia Gapu. Using Avana is one more Tabakulachi, Tabaka to Sangaro, that information in Gap. Second, we mtu baby mu, nene wawo, chini bala bala. So, mungeli yeyo, mti, tuino kwe kilidizamu, umalo kwe kilidizamu, loga ndi nsobola, standi kechikoli, geza hako, webo uzi, wakwe kumagezi, ganti ya, ajia, banja kudalasa, ufuke chuchu ya gala, kubanga, kuba kwe kilidizamu, na kumanya chicho inakola, nebi sele bisinga, tuwe kubagiza nyo, Ya, nisobola. Ati natandika antia. Ati, nizentoku imira mbantu. Tandiko chigezako. Chimanyile. Abantu weise bulungi na abantu. Weise ngo muntu. Obuntu. Obuntu bulamu. Bina muntu mulamu. Afreja, mwana oli. Ha wanyi. Mwana oli. Takuita wunga takubuziza. Ha mwana oli. Mukakamu. Mwana oli wampisa. Oshegede. Obuntu bulamu. Obuntu bulamu. Okay. Katukomeo. Tani kila. Tukomye kwa buntu bulamu. Buntu bulamu bukulembeze. Abavubu kabanji tubalabye. Nga ebisele bisinga iba tukamukulembeze buno bafuna amalala. Na ye chenye akachino chandi bade chitia. Mumbera yo bukulembeze. Ngoli wabanga yandi yagadde kutandika. Naga antikati intandise. Kuingira politics on.
construction kavuka banji nafuna office nene ugendo okulaba nga abadde hambo kuchala juwa sajja kudebwa dinana azimanga siko kaita kuba ngagana bali nyakumichwe mushegere so miaka chomvu mvubuka uyandi badaloleza ko kuba chuchegere nti yes buvunanyizibwa na miaka chemi tufu joinzo gamati kale mvubuka ku miaka bwejiti kuba tulabye ko politics tasasula mushege na daleno wansi njo ino kubanga at least nawe inacho wekoledewo ngo muntu oja kwesanga nga zokulawo zonazo nazigenda mbatuze mushitegera na ye vubuka yali badata andikira ku myaka emekanaga kati kujina emyaka nsobola kuyingira politics camp kivuge mu ngwera yo nayo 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 na mbozi iyo kulembeza tebiri na ku myaka ngoje ko nti ebifo ebimu ebirungamiziddwa semateeka nga presidenti ntia utandikira lulichari kumiaka milala katine wakula chini ne wakula ni mbo sereza nga nawa na batu wakula chini asogulo ukujia mshitegele na hiyo kukua kumunyongu zaati nyo kukua mshitegele nika wajine ebine ebilala tebili na nyo kasobango inine miaka kumina munaana na dalibe ifebili elective uwe ebili electoral position uwe elective tebili na nyo kasobango inine miaka munaana usogulo kula chini kuwanda chilaba kuwa nwa higanga mvubuka mvubuka nafunoro talo ya wangula nafunoro talo na mzadi yes. Mzadi naga ya sigea kudamu kuwelela aha just these are issues of understanding ino mayantia mtabani wangafunyo mkisato mwagide so wine vintu vya kukule mbeze nsaba nyo nti nge tu waga nti akali wa kendo nti mwana nomu wa menta mtu kwa la bidako asobola kubanga ayogeraganye na ye na janga iga kwa bino bya kulemeza bya kuzimba bola ozimbe nyuma ndio inojuko iyo musinjo mulunji muteka mu isenge noteka mu bya madini sa mulunji nchi ngira flat eno we fana no mulunji so ndi omuntu mufunire mentor mwana yagala kubera musawo mufunire mukwano gongo mayi mweka kasa musawo a mentoringe mwewe byo usawo tumwana yagala kubera mukulembeze mufunire mukulembeze siku bacho mwana mwana yagala kubera musawo no mulejera ba DJ waka ebi batu kwataga na uje mumbala buchi chaya gala mufunire menta mwecho entrepreneur abe entrepreneur funa menta nga wa entrepreneur am mentoring mwecho chola bachakola chi chaya gala ngaba nafe bali bacherupe bakola chi bakola tumwana ayagala mpira kuzanya mpira namtola mu academy ushitegede nafuna ne mentor we gwa labira ko bintu bya chikola atya namfunira academy namtwalanga yo nakola chi ne bogeraganya ko one on one no seeking appointment no twala yo mutabani wa muwalawo tumwana wanga chi taekwondo namfunira taekwondo school tatingo wanga muwala gena ko mugundi eh mutwala nanga nakuba mwao yeso mugayi dinga nuka eh abana to bakubanu to kulachi kuwe misange ya jijja no mayata no nukatingo ino mugayi dinga mugamba ah miboruza nyina buto bolwana nabo okujja ko ngayo ri ndenja bichi bisho sebedwa wana muga nabyo kumpabira budadi dadi someone has beaten me no sarawo mutwale yoba muga manda gena to defend yourself gena yo yige self defense Aiki. Oh. Yeah. Bazadde abantu labe chukizi. Mentoring chikulu nnyumo bola mugu afa business life skill chona choyagala. Career wenofuna mentor gola bilako ba ku mentoring no mubuza ne kukola chi. Then research. Choyagala kubero you know you making that ufuna research. Nofuna ne aido gogoberera ali active. Nga nzingobera gundi zengo nkutte wano abantu abikola atya asala watya kusinzira kumutendera goliko nga wano we nkwatawo yes njya kubanza bulo kunye eh no mwebo zako ibalo ensonga wete nkubengo nimizo mutwe nkole ntya mentoring ndusola kubera awo nga gwe uli kimu gwe mugezi wabo ndusola tikisoboka oro bano betukulembera ate bo bali badde beyisa batya kubona bonsonga nkulu ojja kusanga ngebisele bisinga batuteka mu bikemo ojja kusanga goli mu office bakuwadde office olina kugamba ha we bakuwadde okulya nenge ekigambo ekire Jessica gambo kamunji kulya ekire mabega wo okulya
bintu bingi mushegeye ato jya kosanga ibisere bisinga nafe abavubu ko jyo panga panga bulamu panga kino panga kiri ne responsibilities zino zize nazo zikwatideyo kachogendo okwesanga nga byonna byonna bizaawo okulya bwe kujja ahamazima ngole bya daladala daladala musajja yagamba nti kulya musajja nali okunoli okolya naye nga bakuwa biza batuze baba zikusaba njate kino ate kiri ate kiri ate kiri ate kiri ate kiri anti kati tulina okusomozebwa nti ebyobufuzi byaffe biri monetized otegedde ebiseera ebisinga uzeko wano ekyazzeewo ekyolweyo nebibadde nga ssente zezikolaki zezikola otegedde omugagga yakolaki yalya nti yalina ettooke kati abantu bali bamumanyiza politics of money byofuzi ebiyimidde nnyo ku ssente ekyo mwavu toyimira okugira nga olina sponsor teekamu amaziki kuba bantu batumira ekifaananyi mwogidde byebiwaliwo ebintu ebikola nti Ibula aza atya agidde mu ki okitegedde oba bakolere mu kampeeni Muhammad naye nga bazipangisiza naye nga bazimba kifaananyi image okitegedde naye nga lusa omusizaawo era obasanga kubakati netulayininga bakansalazi mulimu abalina bajeti ez'enjawulo oli ali mukakadde oli ali mubiriyoni ali mu ataano kati okubeera mp otaga miriyoni bina okwambuka waggulu nina ovuga enziro singa ki mind this is just mentality kutegere tugenda kukulembera bagagga bokka naye ng'olina okugira mu kifaananyi ekyo ki nti osobola ate nga mulimu naba ojja kwesanga n'akalulu kasinga kuva nnyo mu bano bano abawansi bali gye tutera okunyooma ogenda mu geti eyo n'oyitayo n'osanga omuka bali awo beerira bintu yaabwe naye nga baga nti jayo nanga muntu ng'ajijjayo kitugenda okulonda ku kulonda asitukira mukumajja nga waali kati experience gwe wayijiyitamu kitegedde wagendanga okuŋŋanya abantu naye nga basuubira nti olina ky'olina okulekawo olekawo ettaffaali kubanga bamanyiziddwa mu mbeera ki kalica olekawo ettaffaali efuusa embeera ntya ekibiina ky'abakyala olina olekawo ekyabavubuka olina okulekawo kuba bamanyi nti bweoyambuka ekyo tojja kudda kati bakukwatirawa awo kubanga embeera gye bamamanyiza yeri waggulu era olumu gye batugamba nti gye twambuse teba ssente anti kati bo kye bamanyira era bwe kye balowooza nti bwe mugendeyo waggulu mugenze kulya ssente katogenda kimujjamu otya ekyalo kyona ogenda kikuŋŋanya okinyonyole kati kisinzira mutendera kigoliko mp kansala ani anti ojja kwesanga kozi kati ayirako ezino ffe tuzirabye wesanga mp asula mukyalo ekimu eyo ate nga nawo ayinamu just nyumba ng'eri awo naye nga makaaga matuufu mazibu gakutegeera newesanga nga gwe kansala gwasula mu kitundu kyowangaliramu naye ng'ekitundu kyowangaliramu buli nsonga yonna yonna ejja etuukirako gwe bwona akwata akasimu n'okubira mp gwali mu bantu mp nga okufuna akasimu lutalo n'okukwata obukwasi lutalo okitegeere naye nga ffe wano ffe abasingayo okuba nti tufuna obusente butono kubikozi ku musaala ogwo kuliko 20% ze sitting allowance okitegeere naye ojja kwesanga nga ate ffe abasinga okutuukirwako ebintu ebisinga awo buli omu simanya ono afudde mabugo simanya nti bulungi bwansi bazze simanya nti waliwo ekibadde wano kinakiri bazze ono enjala gweruma azze kansala twakuwa akalulu otwerabidde bebagobye mu nyumba so layini eyo nebeera nga nnene naye katumale okuwumulamu kati nenyo tudde tutandikireawo otubuulire omukulembeze nga ye naddala omuvubuka nga akyeyiya yandibadde akola ki okulaba nti ayita mu kusomoozebwa okwo tubaaniriza nnyo mukulika eyo mu bulango obwo kagambako wekajjako noweka youth think tank kategeeza ffe nammwe abali abatulaba kubanga kyebasaba mbeere nga mutufollowinga ku social media platforms zaffe ku Facebook, Twitter, Instagram n'ebisigadde byonna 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 then ate era musigale nga musubscribinga
ku YouTube channels. Tola bulabi wabula nok subscribe wokubanga tukuwa buli updates ziba zituseo kubavubuka mitenyera jonna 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 erango lwayi tusazeo kugera ku kubukulembeze. Tubadde tukyali ku nsonga eyo omuvubuka ali mu office n'asomozebwa ku mbeera yetambulirwako naddala kuba bisinga kuveeno mu community mbantu betukulembera olina kuteeka mu dilema amazima ng'olina okulya okusobola okuba nti nabo baliisaako wabawo dirwe ze n'ogikuba ofunako akagenze mu nsawo n'abatuuze banajere babakukiba kusaba kakananga nakyo kikoze ki nakyo kiwadde bakiyita kimu ekyekkumi ky'osasula yeeri. So because what we are saying, mwatukayo, nenga jakugamba nti mwatukayo tamanyi kiriyo musegeyo. At the end of the day, agenda kudira welfare ezewakawe azireta azikuteekeko ng'omuntu. So mfubuka kusomozebwa mutuko yali badde akuyita lwaki? Nzijukiza nali ndi waka abazaali saawa nga kumi n'emu nefuna essimu y'omu ku mikwano gyange nga era kimanyi ne mukulembeze nankubira essimu nga atuse ku kisaawe airport. Etuuka ku airport, oba yali adelayinzeemu check-in. Katuyadelayingamu nga either alina okusasula waloka penalty kava $100. Kati nankubira essaawa ezo ng'ayagala mmuweereze ssente. Simulabangako. Nankubira mu kaseera nga ne mugamba essaawa zino ndi wafa. Kiba kisooka at least nkeera naye mu kaseera ako gamba oli akubidde ali mu kizibu abadde addayo okukola yasuubira nti gwe ssente oli awo olina kutiya za ddoola zitambula nazo nti oli wakubiira wakola ki ogiramu n'omuweereza otegedde kugamba abantu baffe balina endowooza ye mentality mu luzungu nti wabeera mukulembeze babeera n'essuubi lingi nnyo gy'oli obeeri omukulembeze yenna tebasuubira nti gwe ssente ziri awo wamala bakulabanga gwamba talina bizibu nnyo byaki kukolagana na nsimbi yendowooza y'abantu ensonga lwaki nga bw'onyonyodde nti onowakino onowakino kuba gwe gwalinamu essuubi gwe mukulembeze ojjamukolera ki ojjamusayira amagezi kati olina okubeera omukalabakalaba mu mbeera eyo yita tunulira Ibula ali mu mbeera akinga omuntu kitegedde ye obeera mukulembeze wayo bibakwambula nayomanya nti gwe nolina gwadda tolina bizibu ate sente ziri awo ensonga lwaki ogenda waaki n'owaakiri bonna bakola ki kuba oli mukulembeze waabwe oba kusuubira nti gwe olina okumuwa solution ate nga solution esinga ziba zaaki za ssente n'owa pampaze n'owagubagoba mu nyumba ze kyenagamba ekya civic education gapo nti abantu baffe tebamanya nti kansala ku mutendera guno oba mp obaani atandikirawa akomawa saawa zino owulira ebitambula kati myaka ndooza giwera n'etaano buli nsonga yonna yonna bagamba pulezidenti buli gwe anyigirizibwa pulezidenti olwudde yagamba minisita wali oza lwaki bagamba pulezidenti kitegeeza ki logic kitegedde buli mwa akabira pulezidenti jangu otuyambe pulezidenti naye nga tulina baminisita abakwatibwa ku nsonga ezaaki ez'enjawulo ne buli akaaba wetaka pulezidenti gwe watwalira ennyumba pulezidenti ow'ebbanja pulezidenti kati pulezidenti anaawumulako ki baminisita bakola mulimu ki badivisa bakola emirimu ki mempi wali oludeka akubira omulanga mp tubane mp waffe waitujangu otuyambe awo wekugambira awo wabeera kansala waffe wa